Taata, ffe tulina ensonga yaffe. Nsonga Taata, ki? nsonga ya buwangwa ya nnono erimu n'eddiini. Abeewange bakuba engalo. Tambula. Taata, ensonga nnene era nzito nnyo nga byenananagula kukiraga nsaya ku nkata n'ogamba Janje. netikkamu ki. So mukulu taata, akkiriza nemejjanja nga nkwesimbyeko gyali ng'omukazi Badde ajulya nkutidde. mawogo ffe nno tukakkane. Kakkane. Mukakkane kakirabe. Ssebo mukulu taata, ensonga etuleese ebadde etutuuza matiritiri. Mukyala mujja gatuula ku kwanjula kw'omwana wa mujja we. Bwatuuka. Bw'atuula n'ateera ne batandika okugeya yeetebeka kyoyinza olowooza omwana afumbirwa wuwe. Baaba. Mukulu bw'afuuyirwamu ne yeekyusaamuuko ne bongera ne bagera ne bagera tasobola kutereera nti omwana afumbirwa si wuwe. Baaba. Ssebo mukulu taata, nze ne mwannyina zoono bwe tuzaalibwa mu nnyumba ya ssebo ne nnyabo ttiimu daddy baakuba engalo. Ssebo mukulu Lumira. taata, akkiriza tetuzaalibwa ffekka, eri ewali omulenzi omuto Ali eyo. Ali eyo mukulu. Tambula. Ssebo mukulu taata, Tambula. bwe tuzaalibwa batuteekateeka bulungi nga baagala tubeere abantu ab'enjawulo abogerwako mitalo egy'enjawulo, abantu ab'enkizo. Ekyamazima baatuweeya, twalya buku ne tukunakuna. Bwe twakula ne batuta ne batugaa ensi ebalindiridde. Nze ne mwannyina zono ne tusenga mu kibuga omulodi kyakulembera, ate ye muto waffe olwokubanga yalya buku nakunakuna yagenda singo ku kyalo Buyisibwa. Ali single. Kuba engalo ez'amaanyi. Ali single. Bwekini mukulu taata, jjo lyabalamu wano eno tugenda omulambula Baaba. kakabindabinda tulabe oba tiyagasi amuyise bubi. Tear-gas. Liriddawa? Ekyamazima yategeezezza nti gyeri. Taata, twavugiddemu ne tutuukayo, twamusanze atudde ng'awuniikiridde. Tuulanga bwe yabadde atudde ng'awuniikiridde. Kakirabe. Ah, yabadde awuniikiridde bw'atyo ne tumugamba, muto waffe, embeera ki olina ge weekoledde onyirira ebizigo olinga ali ebirye, buzibu ki? Nagamba, nange nno nange nina ebitaŋŋendera bulungi. Ne tubuuza Ani byebikinaa. oyo? Pastor Amoni. Tambula. Natugamba nti nno nange nkoyeyo eno ku kyalo Buyisibwa omu, njagala kulabika nga nzijeyo ewammwe entebe kubayita ababiri. Eh, bw'oli bayita ababiri. Oliwo wakubire mu ngalo ez'amaanyi. Abeewange mwongere engalo ez'amaanyi kubanga omusumba Pastor Amoni twamutegeezeza nti bw'onaaba onajja eno kubayita ababiri, olina emiruka, olina amasaza g'olina okuyitamu, ng'omuluka ogusooka baguyita Nabinoonya. Ekyamazima yategeezeza nti yayita Nabinoonya, yaggukira Namulaba waba yalaba yalaba oyo lonna engero. Olina kuleka obona. Taata, engero zezoogera nti alaba omukyalo ow'okufumbirwa, alaba ekirungi era era akuganja era Maaso. eri Mukama. Taata, netumugamba ng'omaliridde, omaliridde otya? Yatwongeddeko n'atwolekeza Yeremiya egamba nti muzimbenga ennyumba musulenga omwo, n'atubuuza nsula wabweru. Ekyamazima wa Pasita Amoni alina ennyumba. Mukulu n'ayongerako n'agamba nti musimbenga ensuku mulyenga emmere yaamu. Ekyamazima ng'olusuku alulina bulungi nnyo Alina kubyalo olusuku. gyaweereza musumba awedde emirimu. Mukulu n'ayongerako ng'agamba timwasa abakyala muzaale abaana. Pasita Amoni yalemedde nnyo ku lugiriro olwo ne tumugamba olwo alaba omwana omuwala tutwale naffe tuleko oyo omwana omuwala gwotedde obulungi gwe buluma. Ekyamazima taata yatusiruliddemu n'atwala ne tusanga omwana w'abandi yateekanga agalubiri yadde n'akayindo kasongovu, yabadde yakkala njeru nga mulungi nnyo nnyo nnyo. Wamulabyeko? Twamwetegereza, nze yasinze okumwetegereza kubanga ono mwanyinaze alina olugezigezi, naye yakkakkanye bwe yamulabyeko kubanga yamutunuulidde okuva ku mutwe mpaka ku bigere. Nagenza olaba mwanyinaze ateekamu tiika empanvu ng'alabira ddala yeesaanidde ddala otuula mu mutima gw'omwana wattu Amoni. Abeewange mukube engalo. Semukulu tebyakubyewo netumugamba lwaki obonyabonya muto waffe Pastor Amoni, lwaki omusuzi ayigayiga nanga avudde mukyanyirimu asagasaga nanga akabiyita akatole kalokota nalwo nalwo nalwona, buzibu ki? Twagala kulabika nga tukugjeyewa. Mukulu. Wangi. Omira ki? Mukulu, byenjogera byaliwo naye njagala Furashi. njagala biisa mubase bimaleyo kubanga byonna byaliwo. Tukujje ku ggwaki. Otya? Onsaba ki? Awo wenzija, abewange kuba engalo ez'amaanyi. Taata, kubanga bwe twamugamba lwaki otubonyaabonya oti, yatuddamu nti nina abanguza, nina abanteekateekako, ffe be baani? N'atugamba nti yesenga. Ne tumubuuza aliriddawa? Yatusuuliramu n'atutwala mu maka alagikako mu bantu mwe mwaga omukyala alagikako mu bantu ulaga. Bwe twatuula ne ssenga ng'atukazakaza ng'atubuuza mwe baani, nga tumugamba nti efe squad ya Pastor Daddy Daddy Amoni, ng'atubuuza mwagala ki, nga tumugamba lona yatumazeeko ebirowoozo, ng'atugamba ye oyo Pastor Amoni yaliwa. Ekyamazima bagenda okuggyayo omwana omulenzi Pastor Amoni, senga yaddamu buzi nti Amoni is tall. Mukulu, engalo ne ziraga. Talakiriza netumugamba nti Ensonga yaffe tekoma, twagala kutuuka mu bakulu tubalabeko. Singa yatugamba ensonga yammwe ngiwulidde entono nnyo, ekyamazima mundagaanyiza olunaku n'essaawa lwe mulijja mbanjule mu bakulu. Ekyamazima taata, ensonga yaffe yasinga wegayiye bali negayiye bano bano bayinza okukkiriza, bali ne bagana tunula eri. So omukulu taata, leeta senga yamanyi ebyaffe kubanga enkoko bitaawo. Naye amazima ga Katonda taata, naye amanyi mukulu. Nkakasa balance balina okuba nga bamutegese. Ofiira bweru. Ekyamazima taata, akkiriza. Osinyiza ku ssenga. Oyo yennyini nnyini. Ssenga ki? Kyami wali balungi nsi kitaata kumbezi. Oh, omwana agambye nti senga senga teyali mukyala, yandibadde ki? Ate taata, kino kyebagamba nti entuuyo azisaza bibatu, abamu boogera byogere, naye fetukikolera ddala. Mwanyinaze tosaza ebibatu. Kakati bwe kubanga bwe gutyo, nogamba nti nno mwanyinaze akomba enziro ku mugongo. Oyo yennyini nyini yakutegeza omuceere n'amatooke webirinye apo tukikole muleete tulye ku mmere. Mukulu, ngutadde, genda otuula eri. Abeebange mupengaleza amaanyi n'akalulu, taata agenda kuleetera ssente.